Hozana, Hozana, Hozana wafa n'ozuukira atukuyimusa okusinga ensimbi ne zaabu ekayimba akabadde mu background era ze zimu ku nnyimba ezikulembedde okusiibula abamu ku baana abafiiridde mu kabenje mu bitundu ebye Kapuchora. Akuggwe agenda mu maaso n'okulaba Assault TV. Robert Mutebe nannyini field ebeera Unveiled Experience kuggwe agenda mu maaso n'okutulaba. Oyo y'omu ku baana abavudde mu bulamu bw'ensi eno. Michelle Lukyamuzi olunaku lwe olusembayo kungulu ku nsi lwe lunaku olwaleero akuggwe atulaba era nga tugoberera ate enteekateeka ez'okumusiibula wamu ne banne nga bwe zigenda okuba nga zitambula wakati obaoliawo abumbe ate tabadde n'oŋŋamu n'akatono kubanga wetuviiridde ewa director eri mu bitundu eby'endejje wabaddewo okusanga bamusabira olunaku olwaliro omwoyo gwe entegeeza omukulu director w'essomero Taddeo wabaddewo akyaliwo okusipa omuguwa naye ndowooza kakati wetutuukidde zino nga babitereezezza kubanga wabaddewo abagamba nti talina kubanga agenda maaso n'okusabirwa erudde eyo. Wano we tuli mu bazadde ababadde n'abaana ababiri mu baasi eno ng'omu tujja mu balagako abo ye yageze maaso n'okusimatuka n'ebisago eby'amaanyi naye Michelle ye teyasobodde ate kubanga alama muganda we omulenzi ye mukama yamubiseeko akasubi akuggwe agenda maaso n'okutulabira nga bano abaana babbaasa ow'essomero erya King David eryalimu abaana babbaasa baali babiri mu baasi omu yafa omulala ate anyiga biwondo. Tuli ku Soul TV tuli ku Unveiled Experience tugoberera emikolo egy'okusiibula abaana bano n'abalala abafiiridde mu kabenje kana abantu babiri mu bana be bafiiriddemu era nga ye driver Juma Kalinda ye bamuziise mu bitundu ebyono bye tulimu eby'Emityana olunaku olw'eggulo naye ate naye mu kumutambuza omubiri gwe mwabaddemu ebyewuunyisa bingi nti emmotoka eyabadde etambuza omubiri gwa driver yakola accident yafudde ate naye yakoze accident neyeefuula nga kumpi eringa eyagala okutta dereva omulundi ogwokubiri antegeeza Juma Kalinda naye omubiri gwasobodde okutuuka e Kampala era yaziikiddwa mu Mityana olunaku olw'eggulo akugwe atulaba tujja kutemera buli wamu nga wagenda maaso n'okutambula abaziikiddwa n'abatanaziikibwa mwawulidde n'abazadde aba Ali Waswa ababadde ate batutte omulambo ogutali gwabwe nga bagututte okuziika mu bitundu eby'ebukomansingi eyo ate ne babakubira essimu nti gwe mututte si ewammwe mukomewo munone omutuufu. Ki ekiri wano kaakati kyekyo tugenda maaso n'okubanga tubatuusaako mwenna abeekumidde ku Soul TV wakati mu kusiibula abaana bano abafiiridde mu benje ekano Kapuchora abaana b'essomero erya King David Junior School wali mu bitundu tulaba ebiseera bya Michelle ebyasembyeyo bitugenda okubanga ate tuba tunyumyamuko n'abazadde naye nga kati bali mu nteekateeka ez'okubanga ate bamusiibula wano we tuli nga tugenda kubanga byonna tubibatuusaako butereevu. Taata tuli naye tugenda kubanga tunyumyamuko naye obaoliawo ne maama abali mu nteekateeka ey'okusiibula omwana ate ey'owokubiri ali mu mbeera ki nga kitalonyesebwa yazze bubi obulumi bungi ku mitima gyaffe obulumi bungi. Osobola otubuulirako ku biseera bya Michelle ebyasembyeyo ng'alinamu abazadde? Ebiseera bya Michelle ebyasembyeyo twateekateeka tuweeyo nga bagenda okugenda ku ttuwa ng'ayagala buli kimu kyalaagala otambula naye nakyo era ne tukikola mu mukwano. Michelle abadde mwana wange wabula ate nga maama wange mukwano gwange nga byonna mu byonna era namusiibula nga bagenda naye kyali kya nnaku nnyo okulaba ng'omwana wange teyasobola kukomawo mu mukwano omungi gwe twesiibula naye teyasobola kudda. Kiruma tuli mu bulumi naye tukkiriza Katonda nti yawa era yajjawo
era mulamuzi kisa kubanga kijja kulwawo okutuva mu mitima gyaffe. Michelle, omanya sawa nga mmekuwa olunaku kinti ddala yafudde kuba kutankana kwali kungi awo azukira bwe natuukira ku ssomero ng'abamu babika n'abalamu. Omanya ddi nti ddala owange yafudde kubanga twakitegeddeko ti mmotoka walinamu abala babiri? Bankubira essimu ssaawa zaalinga 2 nga baŋŋamba okujja ku ssomero. Awo lwatuuka ku ssomero nasanga emiranga nga mingi, abazadde nga buli omu akaaba olwa accident eyo gye baali bamaze okutegeera nti essa abaana. Saasooka kutya, nensabira abaana bonna abaali mu ttuwa ne nga Mukama abakyali abalamu baweeyo ekisa eky'obulamu. Nasituka ne baganda bange ne tufuna emmotoka ne tuvuga ekiro ekyo. Ssaawa zaalinga mu ssaawa 6:45 ne tuvuga okugenda e Kapchorwa we baali bafiiridde accident we yali etuuse. Twatambula ne tutuuka, twagenda tutuuka e Kapchorwa nga ssaawa zigenda mu ssaawa 1:45 ey'okumakya. Na accident we yagwira wennyini twatuukawo naye we twalaba accident twaggwamu amaanyi ng'abazadde tugamba kabenje kano wabanga waliwo omwana eyasigaddewo nga mulamu, yasigaddewo lwa kisa kya Katonda. Tweyongera ne tutuuka mu ddwaliro, twasookera ku mwana Michael yaliko okisigeni naye ng'obulumi bungi. Michael ye wange asoma kibiina kya kusatu, ye Michael Lukyamuzi. Tweyongerayo mu odds, abasawo bagezaako tulambuza abaana abalamu, naye bwe twayita mu baana abalamu temwalimu Michelle. Ne tugenda ne batulaga odds eyali erimu abaana abaafudde, ng'omwana wange Michelle ali omu ku abo abaana abaafudde. Ne mulaba era ne nzikkiriza nti Mukama Katonda omwana wange yamututte. Owokubiri yasigalawo, abatulaba kakati ku Soul TV baagala okumanya ali mu mbeera ki? Twebaza Katonda ku lwa Michael n'abaana bonna abaasigalawo abalamu. Twebaza abasawo b'Embale n'abasawo b'e Kapchorwa, baakola kye basobola mu maanyi gaabwe okulaba nga bataasa obulamu bw'abo abaana oboolyawo abamu abaafuna obuzibu. Michael waali afuna obujjanjabi. Tukkiriza Katonda nti ajja kuba bulungi, naye twamufuna ne tumutwala Embale mu ddwaliro. Bwe twava Embale ne tumuleeta e Mulago, tubadde naye e Mulago ng'ajjanjabibwa, era tukkiriza Katonda nti ajja kuba bulungi. Yali tafunye ebisago by'amaanyi? Yafuna ebisago eby'amaanyi, era alabikira Katambi ng'alaajana ng'alina ejjinja erimukutte okugulu, naye ebisago ebyo tebyamukosa nnyo bwongo. Tukkiriza amenyeka omukono n'ebiwundu ebirala, naye nga tukkiriza nti sinzira ku lipooti z'abasawo ajja kuba bulungi. Ajja kuba bulungi. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Ffe tugumya bugumya famire nti Mukama nga bw'ogambye yaleeta era yajjawo. Enteekateeka z'okusiibula Michelle za lunaku lwa leero zitambula zitya? Wakuzikibwa ssaawa mmeka n'ebisinga wange? Twongera okwebaza Mukama Katonda ne ku abaana bonna abaasigalawo. Tunyolera wamu n'abazadde bannaffe bonna abayita mu bulumi bwe tuyitamu, n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Manyi ng'eggwanga lyonnaffe n'abazadde kino kitukwatako kubanga kino kya nsi yonna, bulumi bungi, naye tuli mu nteekateeka z'okuziika Michelle tugenda muziika olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero essaawa 10, era tuli mu nteekateeka okulaba nga tumusiibula omwagala w'abangi. Michelle abadde mu P7 era abadde agenda kukola ebibuuzo bye
ebyekyomusanvu omwaka guno. Kitalo nnyo, kitalo ddala ku gwe agenda maaso n'okutulaba. Michelle abadde agenda kutuula P7 naye mukama bwe yasazeewo. Mugama atasobya bw'aba ageze atusabira busabizi famire eno akugwe atulaba ne famiri z'endala ate eziyita mu bulumi ate nga bano bwe bayitamu mu bulumi nga bano bwe bayitamu tubasabira. Watuukira ddala ku ssiini n'olaba abantu boogedde nnyo ku kiyinja n'ebiyinja ebyo. Bwe watuuka eri bakunnyonnyola batya ku kiyinja kuba olina engeri gy'oyogeddemu nti noono omulenzi yalaaja nanga kimunyeze. Naawe okkiriza nti ebiyinja nabyo byakola kinene okutta abaana baffe? Saali ku ssiini nga byonna bibeerawo, naye nze bwe natuuka ku ssiini nalaba kyabaawo wabula saakimanya kyali kitya, naye nalaba akabenja ako akaabaawo. Ebiyinja bye boogerako nalaba mu katambi kange ku jjinja lye nalaba, naye siyinza kunnyonnyola kimala ku ekyo kubanga omutuufu ye yali ku ssiini nga ekintu kyakabaawo. Tweyanza taata katukusabire katubagalize okutegeka omukolo gugende bulungi ogusiibula Michelle. Mama ali mu nnyumba? Mama ali mu nnyumba. Simanyi oba y'anaasobola okwogerako naffe. Mugumu? Asobola. Tuli butereevu ku Swat TV ku gwe agenda maaso n'okutulaba. Taata azaala abaana bano ababiri abali mu mmotoka ate nga baana b'omu ku bakozi ku ssomero eryo. Maama ye baasa ku ssomero lya King David. Bw'atyo ate bw'atubuulidde ku lugendo lw'omwana we olwasembayo kiri awo ekiri wano kyekyo kyetugenda maaso okubanga atukutuusaako gwenna agenda maaso n'okujja kuleeta maama kasooke tuwulireko ate ku bigambo bya bakungu mu kitabo mutuuka emmeeza weeri wano mu tenti wakati ojja n'olabikirako mu kitabo kino n'ogattako tuleme kulekera famire eno bbanja basebo ne bannyabo byogera ebyo nno ng'emmeeza z'ebyokulya zaateekatwekeddwa dda. Buli we mulaba abaami n'abakyala bambadde t-shirt ezo eziriko bannabbanda be bagenda okutukolera ku byokulya, era asuubira buli mmeeza mubalabawo. Bagenda tuyambako tukwasa amasowaani, mugaba amasowaani 10. Waliwo emmeeza agenda kubanga azikibwa ku ssaawa 10 wano we tuli. Essowaani y'ekoponi, essowaani 10 essowaani agenda kulayini. Siba omutima noonyeeko ku maama oboolyawo naaba nsobola okumufunako kimubiri ate naye kitandise okukolebwa omuwulirekuko begabanyeemu bannakibiina emmeeza tubeereko abantu bangiko tugabire abantu amasowaani bagende kulayini. Tuli ku Swat TV nakugwe agenda maaso n'okutulaba wano era we wali. Tweyanze nnyo ninga twongera okubeebaza basebo ne bannyabo olw'enteekateeka eno. Kutegeeza tugenda kuba nga twogerako ko ne maama kyamazima tukyatambudde bulungi atuulireko ku kigambo kye kimu bibiri naye nga sofa ekigenda maaso ku gwe atulaba. Tuli ku mukolo ogw'okusiibula Michelle Omukyamuzi omu ku baana abavudde mu mulamu bw'ensi eno, era nga bwe tugamba nti ate tetulina we tuyinza kuyinza ekigudde tuli bbanda kiri eno disitulikiti ey'Emityana mu maaso wano kiraba okugwe agenda mu maaso n'okubanga ate otwekumiddeko Michelle yavudde mu bulamu bw'ensi eno era nga yoyo ogenda maaso n'okulaba ssaawa zino abadde P7 candidate era nga olwaleero ekitongole bwaziikibwa Michelle leero nabo bagenda maaso n'okuziikibwa era nga ekiriwo kyekyo nga boogera maaso n'okukiraba. Michelle aziikibwa ku ssaawa 10
eno gye tuli ebbanda akugwe atulaba ku Soul TV era enteekateeka egenda mu maaso naye ng'ekiri ate endejje ne director bwe babadde n'abaana bano naye agenda mu maaso n'okubanga kakati bamusabira bw'anaaba ate kiwedde abamulekeze enkomansimbi agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya n'abalala nga tuze tubalaga tujja kuba nga tubaleeta ate nga tulaga enteekateeka nga zitambula gambye tugenda kubanga njogerako ne maama ku kigambo kimu bibiri kati kamubuze ggwe ki kyojjukira ku Michelle kikyoyinza okumwogerako olabika oli anti we kikyoyinza okwogera ku Michelle kuba Michelle wani kati akuwulira Michelle abadde mwana mulungi Michelle abadde mwana mugezi Michelle abadde atandise okukola emirimu era nga maama we bambi abeera bize lwatasobodde kukola yafumbira banne kwegamba omusanga kwoza bintu yaniriza abagenyi kwegamba Michelle bambi nga watuuse atweyagaza naye bambi tulumiddwa nnyo taata agambye nti abadde mwagala w'abangi abadde mwagala w'abangi era nga bw'oyinza okulaba omukolo bwe guli era bwe munaaba nga munaasobola okubeerawo mu maziika muyinza okulaba omuntu agenda okubeera wano Michelle nyinza okugamba nti abadde serebu abadde mwagalwa w'abangi nga n'atamumanyi erinnya livuga Michelle taata Michelle maama Michelle bambi abadde nga mwana mulungi kyetuyinza okubagamba Michelle katusabire mukama mumuzanyembe amina taata anti oyinza otwayo Michelle akagambo kamu oba bubiri tuyanza nnyo tuyanzeege tuli butereevu ku Soul TV kyetubalaga kyekyo kakati Michelle yoyo agalamidde era asirikidde mu ssanduku kwabo nga mugenzi maaso n'okubanga ate mulaba y'omu ku baana abafiiridde kumeeza ya side eno webale nnyo n'abakutambula ku lunaku olwo olabanga emmeeza ya side eno abantu saawa zino ekiriwo kyekyo tujja kuba nga twogerako n'abantu ab'enjawulo naye nga saawa zino kakati basoose ebyakugabula saavisi egende mu maaso n'ebirala naye nga ekiriwo kyekyo ku ggwe agenda mu maaso webale nnyo omulimu ogwo nkugambye tigenda kuba nga njogerako n'abantu naddala ba maama nga bitalo nnyo oli mukyala muzadde munno kyeyatuuseeko n'eggwanga Uganda lonna kye lyatuuseeko kikyoyinza okyogerako naddala ku mwana omuto ddala ali mu kiraasi ekyomusanvu P7 okuyinza okyogerako kati nga bano abasomesa bandi badde batuyamba bataddemu kutwala abaana mu byakulambula ebyo kubanga bitufudde nnyo abaana kyosaba gavumenti kinsaba gavumenti etuyambe abaana baffe bafudde nnyo era yabirimiriza ndowooza at least mwafunye kalembereza n'akaseko ku matama amiina babe tuyambe kale tuyanziza nnyo tuyanzeegi ataata nga bitalo omwana okufiira nze Robert Mutebi Soul TV okulaba kibwanza abalinda Charles ndi musumba w'ekkanisa ndi bwa Anointed Christian Center eri Maseruka Gonga kombula iwao sebo nebaza Katonda kula program zone zibeerako Soul TV zibeerako ntukola bulungi ndi muganda wa taata w'omugenzi mwana yafudde mwana waffe tulumiddwa nnyo naye tuweesize Mukama kubanga omutume Pawulo tugamba nti munakuwala ng'abalala abatalina ssuubi kuba Katonda azuukiza Mukama waffe Yesu Kristo kisuubira n'emibiri gy'abaana abeebaka Mukama agenda bazuukiza tukkiriza ate Yesu yagamba nze kuzuukira n'obulamu buli anzikiriza talifa aliba mulamu emirembe gyonna twenywereza ku Mukama waffe tuweebaza okuweereza tubakkiriza maaso kuweereza Mukama twabadde mu saaviisi olunaku olw'eggulo kirungi oli musumba munno Alosius Bujengo agamba nti eggwanga lyandibadde lisabira
bakiyita ntya kati embeera kati eno eyokuba nti weevu bwejja nti yabubenje etwalira ddala ebbanga bwejja nti abaana kwettira ku masomero kitwala ebbanga kati baana bamasomero buli kyolira naawe oli musumba munne sooka okiseekoko ate naawe ku tafali kyeyogeddeko kusabira eggwanga era eggwanga tulisabira ne bwe kiba nti ate eddoboozi lizze wamu lyakusabira ggwanga tukyebaliza Mukama yanzikiriza nti abakulembeze tukiseemu amaanyi tusabire eggwanga kubanga ffe tusaba tuli mu kwegayira Katonda kuba eggwanga n'ennaku ezo eziyise Mukama yatulaga nti waliwo akabenje akazze sumba wange Wilson kitonde kijja kiri kyajja nga kiraga Wilson kitonde kijja afunye akabenje tugamba kibadde kirya kino tusaba nnyo nga tusazaamu kabyebaza Mukama nteekateeka eyo tukkiriza oba oliawo abaana bandiweddewo bonna nolwabana bafise tukkiriza lye twasabye Mukama yawulidde kati so buli muntu wa Katonda yenna abaana bakatonda bonna abaweereza ba Mukama bonna tusaba nti bwe kiba kisobose buli muntu atekeyo amaanyi tusabire eggwanga lyaffe ewaawo n'amawanga gonna tusabira amaka tusabira abasajja tusabira abavubuka n'abaana mwendo gunabantu tusaba bakitaddeemu maanyi okukkiriza Mukama bakitaddeemu maanyi naye tusaba Katonda yakwate ku buli kinoomu yenna tukkirize Katonda kuba Mukama yaffe yagamba nti omutuukirivu wange anaaba mulamu lwakukkiriza era mbakubiriza abantu mwenna mukkirize Katonda enannyini bulamu yentandikwa ate era yenkomerero weewaawo nga tumaliriza abafamire bwe mwawulira nti ne mu famire yammwe muguddemu kino mwakitwala mutya ekyokubiri Michelle yenga yobadde omumanyi badde mmanyi kubanga mwana waffe twawulidde ekibadde kiti twakaabye tugasangula ne tusabira abasigadde bana baganda baffe emitala w'omwana yenyini yavuga nga ate agenda kulaba mwana asigaddewo naffe netusigala ku ssaala yalina akasente n'akateekayo ekizikulu kinyweze saala tusabe Katonda baana bagende waliwo abana badde bagenda okutuna omulambo gwe yafudde era mu kabenje ate nabo ne bafaamu omuntu banakutuka amagufa era badde baneiba bafusaidi engulu eyo gye baziise wala Juma driver kuba twakitegeddeko nti Juma ate emotoka yabadde yagala mutta mulundi gwakubiri kati awo waffe twebaza Mukama nti kyebafudde bagenze bakima omwana n'omwana yennyini adda ku Michelle tumulina Mukama amutuddiza obulamu we buli tukkiriza Mukama ajja kutereera weewaawo sebo abalinda Charles nzaabalinda Charles gemanya gange tweyanza nnyo nzaabalinda Charles akugwa agenda maaso n'okutulaba kakati ekiri wano kyekyo ateekateeka za kubanga basiibula ate Michelle omu ku baana abaafiiridde mu mmotoka era nga ekigenda mu maaso kyekyo mu kabenje kano akasse abantu abawerako kubanga omuwendo gukyayimiridde okusinziira ku poliisi ku lunaku olwaleero bategeeza nti gukyayimiridde ku bantu 24 omwana ono ayogerwako mujja kulaba akafaananyi awo olaba akafaananyi nga bali mu ddiiro ng'aliko byayogera mujja kuba nga mukalaba omukono nga bagusibye naye nga feesi ejjudde ebisago mujja kuba nga mukalaba oyo omwana oyasimatuse owa famire eno omwana eyasimatuse owa famire eno naye nga bemutegeezeza nti akabenje akasse abaana bano akabaddemu ebintu bingi ebyewuunyisa akabaddemu obaoliawo ebitiisa kabaddemu kavuyo ne katemba mungi nga bawulidde emotoka eyabadde enonye omulambo gwa driver yabadde drone ng'enonye omulambo gwa driver ate yageze maaso n'okubanga ekola akabenje ekitegeeza nti Juma Kalinda naye yabadde agambye ntagenda kwefiira wadde nga yabadde avuga motoka eri yabadde akkiriza nti alina n'okufa n'abantu abawerako era ekyo kyekyabaddewo yakoze akabenje era abeene erudda gye bamuziise bakugambye nti baziise omu ate oluvannyuma lwa ye n'abalala 23 okuviira mu kabenje so tugenda mu maaso n'okubanga ate tumanya olunaku olwaleero so ekyo kyokka amujjukira n'omwana eyalina abazadde abaakaaba ennyo jjajja naani abaakaaba ennyo ku lunaku olwokutaano omwana Keith Kimuli ono bamukaabira nnyo
kubanga banyumya olugero lwe nga naawe ne bw'obeera gwe toyinza butakulukusa maziga. Keith yagula essaawa, Keith n'akolaki, Keith n'ajja ssente mu savings ze, Keith naye akola buli kimu nga Keith alinga asiibula era amaziga gaali mangi nnyo aga Kimuli. Keith naye ate ku lunaku olwo lwennyini olw'eggulo amawulire ne gatandika okusaasaana nti Keith Kimuli gwe baali bakaabidde ennyo yali nga gyali ate akyali mulamu wadde nga yafuna ebisago eby'amaanyi era bw'onaaba oli ku lutimbe lwa Soul TV ojja kubanga Keith Kimuli ogenda maaso n'okubanga ate ogenda maaso n'okumulaba awo gyali ye Mukama yamubikako akasubi naye nga tusaba agende maaso n'okulabika nti awonera ddala. Akabenje kano nga bwe nkutegeezezza akatutte ne director w'essomero lino ne katwala n'abasomesa ne katwala ne drive eyali avuga baasi n'abalala naye nga mubamu ku baafudde mwabaddemu omwana omuwala Abigail Nabukeera oyo eyafudde, mwabaddemu Aliesa Nabirye oyo naye yafudde, mwabaddemu Amanda Nabisanya oyo naye yafudde, Angel Ainemani yafudde, Brandon Kiyemba yafudde, Derek Mutebi yafudde, Hilda Nanyonjo yafudde, Irene Nabutu yafudde, Joshua Lukwago yafudde, Michelle Sekidde naye yafudde, Nicole Nabirye ndowooza naye yafudde, Rachel Namuju yafudde, Sharon Natukunda yafudde, Stephen Ochaya yafudde, Tracy Ochenge yafudde, Vanessa Nabukeera yafudde, ate Michelle Chams yafudde, omukyala omusomesa Abigail yafudde, director yafudde, Tadeo Sekadde n'abalala abo bonna bagendedde mu kabenje kano ate akasse abaana ne katta abasomesa director wamu ate n'okutwala obulamu obwa nannyini ssomero lino akugwe agenda maaso n'okuteekateeka eri wano yeeyo nga bwogera maaso n'okubanga nti 10 bagenda kubanga ate basiibula mu butongole omwana ono eyavudde bagenda kubanga abasiibula Michelle agalabidde wano ku kijja mugenze maaso n'okubanga mbeera yeeyo ekiriwo kyekyo kugwe atulaba ebigera maaso ebyo tugera maaso n'okubanga twogeramuko n'omuntu kugwe atulaba ate obuyambi obutono bukira okusaasira okungi kiso kyolina kyonna totya genda ku mmeeza nga bitalo nnyo ssebo yazze bubi nnyo. Ki kyoyinza okwogerako ku Michelle? Ki kyoyinza okwogerako ku Michelle? Michelle abadde mwana yagalwa buli omu. Michelle abadde mwana kwegamba abadde wa byafaayo. Michelle Mukama amuwadde obulamu butono ku nsi netumwebaza olw'akaseera kamutuwadde. Abadde wanjawulo era bw'omulaba naawe bw'otuula wamu naye ne mwogera omulabamu ekyenjawulo muli mundaye. So Michelle abadde mwana atazzikawo kisobola okugamba. Michelle oli ani gyali? Michelle ndi taata we kubanga taata we nze mukulu we anzirako gwakubiri. Taata wa Michelle anzirako gwakubiri. Sinze namuvuga nze nasigala kwasaganya embeera eyali esigadde ku gulawundi ye n'agenda ne ttiimu gyagenda naye Kapcholwa ate nga naffe tusigadde eno naye nga bwe tuwuliziganya. Yesebo amawulire g'okufa kwa Michelle gakusanga wa era gakutuukako gatya? Amawulire ga Michelle mba ndi awo ntambula naye ngenda safaari eyo oyima mukulu wange nankubira essimu n'aŋŋamba owaayi ndowooza obitegedde ne mugamba ebiki. Ttima ne gumbwatuka ne mugamba ebiki. Naŋŋamba abaana ba Kenny bafunye accident bombi babadde mu baasi egudde neggwawo era buli omu waali asabe Katonda yekka gwe tuba twekwasa. Maanyi ganzigwa lugendo lwakomaawo n'empeta n'enkomawo e Kampala nempuliziganya ne muto wange Kenny
nemugamba kiki ekiriwo nange tukuŋŋaanidde wano ku ssomero naye amawulire buli omu agaleeta ganjawulo kubanga ne dayirekita gwe twandikubidde bagamba naye afiiriddemu so nga bakuŋŋaanidde ku ssomero tebalina kyakkola bibasobedde netwogereganya ne muga kati ekiddako kukakasa amawulire gonna kusala amagezi kufuna ntambula genda Kapucholo kati awo nasala amagezi nakwatagana ne bakoddomi baffe ne bavuga paka Kapucholo naye nga tugenda tuwuliziganya basimbula sanga 6 Kapucholo batuukayo ku makya twasooka tuddamu okuwuliziganya nga wali awagudde bbaasi nansindikira ebifaananyi nanga abaaba tusabe nnyo n'okusinziira bbaasi nga bwenjirabye sisuubiramu kuba mwana mulamu nga tusabe tomanya Katonda okukyusa buli kimu kubanga bbaasi we yagwa kaali ka distance katono nnyo ne mu ddwaliro we baba batuusa nanga baaba kansooke ntuuke mu ddwaliro ndabe naye kati twawukana awo ku ssimu omutima ne gusigala nga gunkuba wayite eddakiika nga 3 nenziramu ne mukubira ngenda okulaba nga takwata naye buli obwedda nga kuba gumu 2 n'akwata ngenda okulaba nga takwata kuba ogwokubiri nga takwata nempisaawo eddakiika nenkuba nga takwata nenyongera okutya mba ndi awo nga nkubidde nanga abaaba kitalo nnyo kitalo ddala Michelle musanze mu mirambo manyi ne ganzigwawe nakoma okutegeera ne mugamba ekigambo kimu towange guma kama yagaba era yajjawo tubasabire amina bono bafamily kugwe agenda maaso n'okutulaba bye bayitamu byebyo Michelle Lukyamuzi ate y'omu ku bavudde mu bulamu bw'ensi eno abafamily buli omu amwogerako akike naye nga enteekateeka ez'okumusiibula aze tugenda maaso ate n'okubanga atulaba wano oba tubalaga wano mwenna abatwekomeddeko Michelle yafiira mu kabenji nga bitalo ebyatuuse omutuuze munnammwe bitalo ddala omwana wa Michelle omwana oyo tubadde tumwenyumirizaamu abadde mwana ng'akola bulungi mu ssomero abadde mwana gwe tusuubiramu essuubi eddene ery'omu maaso nga famire yaffe so twafunye ekyekanga we baatugambye nti abaana baffe 2 bafunye accident e Kapicholwa ate muganda waffe oyo nannyini mwana Ken Lukyamuzi yatambudde ne tumugamba funa entambula yonna ogende e Kapicholwa yatuuseyo ku makya twazzemu okuwuya amawulire nga tugamba nti Michelle afudde accident twawulidde okunyolwa nga famire twawulidde kwegamba ne twekwasa Katonda nga tetulina kyakuddamu ffe ng'abaana b'abantu ne twekwasa Katonda ku lw'omwana oyo omwana oyo abadde mugezi essomero ly'abadde asomerako babadde bamusuubira mu baana abamu abagenda okufuna 4, 5 oba 6 era omwana oyo abadde alina kinene kyagenda okugaka ku famire yaffe naye mu byonna yagenze naye ate twebaza Katonda kubanga yatulekedde mutowe ye akyaliwo mulamu tukkiriza nti ajja kumusumulula tukkiriza nti ajja kuwona kubanga Bayibuli nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera singa tekyabadde kisa kya Katonda bantu bangi bagenze bamu bafudde 4 bafudde 3 naye Mukama tumwebaza nti tutoomu munaamutulekera so mu mbeera eyo tuli mu nnaku naye ate tusanyuka olwa Katonda okubanga yatulekedde omwana oli omulala twagala okutwala omukisa guno okwebaza abantu bonna abayimiridde naffe okuva ku lunaku lw'okutaano lwe twawulira enjega eno ng'egudde tubadde wano nga tulya nga tunywa ate abantu nga babeera naffe n'okutuuka leero era tutwala omukisa guno abantu bonna ab'ekitundu kino Banda Town Council okubeebaza ne baganda baffe abava mu bitundu by'e Kampala, Mubende, Masaka,
wonna tutwala omukisa guno okubeebaza nti beebale nnyo beebale ddala. Mukama Katonda tuweera omukisa, Mukama Katonda tukolere bulungi era tukkiriza nti Katonda waffe kye tumusabye ajja kubakola bulungi. Nammwe ssebo tubeebaza kubanga bututte akadde kano okujja okutwala omwana guno okugoberera omwana ono kulaba bamuteeseteese batya, kulaba aziikiddwa atya, kulaba omukolo gw'ogubadde gutya. Twagala kubeebaza. Mwebale nnyo, mwebaze ddala. Tweyanzege Sekimatiya ndi taata w'omwana, taata w'omwana muto wange. Nze ndi mukulu we naye nga Mukama tumusaba tukumiza abazadde bombi, omuzadde omusajja n'omuzadde omukyala. Atukolere bulungi. Amina. Tweyanzege bitalo nnyo bitalo ddala akugwe agenda mu maaso n'okutulaba tukyabalaga ogumu ku mikolo egy'okusiibula abaana abaafudde era nga mu Mityana muno mwe tugumbye. Ajjukira nti ate eno waliyo ne driver gwe baziiseeyo olunaku olw'eggulo ate nga naye ebyo byabadde bizibuzibu. Nga bitalo nnyo bino. Ekisooka oli muzadde omukyala okufiirwa omwana ow'emyaka egyo owa kiraasi eyo n'ebirala naye nga mwana ng'omuzadde kyogerako. Kimenya nnyo kubanga class omwana gy'abadde atuuseemu ebadde class wawulira nti omwana omugyeyo agenda tuula P7 ssanyu liyingirawo naye munaye Mukama amututte. Asiri wakuno ndi wa Kampala naye omwana asaba ne bannaffe tujja tubaziikireko. Omwana abadde asaba ne bannaffe era wakaziikayo bameka? Twabadde wa director w'essomero of course naye ate abasumba director w'essomero be basumba ne Michelle ate nga basumba bannaffe tukolagana nabo. So leero gyasigadde eri omusumba ffe n'atutuma wano tubeerewo. Omusumba atutumye wa Anointed ali awo ezzana bamuyita Musumba Wilson kitonde kimu abadde asumba director n'omukyala naye ffe ate obuweereza obwaffe babuyita Vast Grace tukwataganamu ne Musumba Wilson kitonde. Tweyanzege bano bakkiriza bannaffe era ate bye bigambo bye kugwe atulaba. Unveiled Experience ye programu gwe tuli nga bwe nkutegeezeza nti ate tubalaga wano mu kusiibula omwana eyavudde mu bulamu obwensi. Nsanyusa okuba nga nzizeemu naye okusinkana ogoberedde abaafudde abawerako neeno gye tuli Emityana otuuse. Omu ku balina abaana abaali bagenda okgenda ku trip Mukama n'akulaga nti tagenda naye nawano otuuse. Esoofa wakaziika abaana bameka oba abantu bameka? Wakaziika bameka? Ono yasoose. Basa abadde mukwano gwange ng'ate muzadde munnange era ndi mukulu we wamu naye era enkya ngenda Masaka werekera ku dayirekita nyowe ddala wamu nabo Mukama abafunye namwe mwebale tugoberera mwebalire ddala Mukama bongere omukisa. Baasa ye maama azaala omwana ono gw'obadde omanyi oba n'omwana obadde omumanyi? Baasa gwe mbadde singa okumanya naye ate taata w'omwana naye bwe musanze naye kanze nga nali mulabyeko naye nga Baasa gwe mbadde kati leero oli Mityana enkya Bukoma Nsimbi lwoli ogenda gindi paka lw'onaabamalayo? Abasinga bannange ate bazadde bannange akaseera ke balimu kazibu nnyo balina obwetaavu bw'okubagumya. Akabenje kano bwe kaagwawo nga wagaana omwana wo okugenda Kabenje n'akunyiigira, bwe yalaba bino yakugamba atya? Yasooka ne yennyamira kubanga mulimu kwabamu ku mikwano gy'abaagenze
esooka neyennyamira kubanga bamala okutugamba waliwo tutawaawa asula kumpi namusanga tukanga abeera ne mugaja ati kifiina nga matika katufunyeemu obuzibu kati twamala tukazigenda nga musatu awe sasagentandika ne muno newaka waisomero tulimangi mukatendikiramu tugendabe ekyagudde ku ssomero era amaanyi gamugwamu era nga kati akyali munaku wafunye okugaba muli mu mikwano gye gyagendedde mu njego eno kale tweyanziza nnyo tweyanzeege kummwe abagenze maaso oba bagenda maaso n'okutulaba okuziika kukyagenda maaso okusiibula abantu bano kukyagenda maaso taata w'omwana yatugambye nti bwe tunaabeerawo paka kuziika katujja kumanya amaanyi ga Michelle era bw'otunuulira ekifaananyi ekiri wano okkiriza nti Michelle abadde w'amaanyi abanga asomboola abantu buli dakiika eyitawo okubanga bajja okwetaba ku mukolo ogw'okubanga asiibulwa enteekateeka egenda mu maaso ey'okuziika Michelle naye nga n'abalala abavudde mu bulamu bw'ensi eno be tunaaba tusobodde tujja kugenda mu maaso n'okubanga ate tubatuusaako n'okubalaga enteekateeka y'okubasiibula nga bwe naaba etambula naye fonnaawo mugenda kubanga munzikiriza puroguramu y'olunaku olwaliwo ngenda kubanga ngikomekerereza wano ate ebyokuziika n'ebyekusa kwebyo atujja kujja nabyo mu mawulire gaffe omunnyo live n'omunnyo kusatu nga ate enteekateeka za social media bwe zibeera naye fonnaawo kati basiibulire wano ate tujja kubanga tuddiŋŋana olunaku lujja kuba lwa unless otherwise olunaku lujja kuba lwankya mubeere bulungi mweraba. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.